Kale erinnya lyange nze Sonko Muhammad, tukyali ku nsonga za Lady Grace. Tujidde mu mbeera nti ne taata naye bambi watata wa Lady Grace naye yafudde. Taata yafudde accident mu nfa y'emu nga muwala eneje yakola ki gye yafa. Kwongera okusigira ekifaananyi, Lady Grace yali muyimbi, ayimba ennyimba ng'alayira n'endala, n'oluyimba lw'alayira yaluyimba ne Aizoni T munywanyi we nga bakyali mu Diamond mu Edmond. Edmond, manager wa Edmond yali kireka awo. Lady Grace babiranke boyogerera we shireka nga bajjokola ba munywanyu Aizoni T je yava nabera tenga iyongera yo e machindie. So tuli nomu ku mukyala owa ROC owa bakyala ku kyalo we twaziika Lady Grace, twagala tulire ku mbeera eriwo esaba ya kakati amalalo ga Lady Grace tulide ko nti gayitamu enkuba malalo gata niso yitamu enkuba abayimbi mwaliyo mikwano gye. Fede tujia kunenya nti wana kola china ye tuko otinge ebimu kubintu ebe ya yogiru wako olunaku. Ule tuwali mkuzika Lady Grace. Fede tubajukiza ako bujukiza. Sebi fanagana kongebio. Waba chala kuchala genda bedanga yongiru wako wimalayo. No kansala wa family, kansala wa echalo. Atela ya tuwala haba chala wali mama wa Lady Grace wabira kuchalo. Tukwe aniliza konyo nyini kansala. Neyanza nyosebo neyanzege. Nonso nyo ulogo wafude mkatono. Uwensa sage ya bade ya ze moku tugu wako. Eri nyanze na Chiagaba Suzani. Yero galo ataina kudukirwa kwenfunye mpate ya NRM. Yee. Yee. Na hecho muna ansonyo kuchile itabu entyo. Ni hata chinzi jako. Waba ntubanji baluwachi mkugamba bu entyo. Mumbela yone ya liwo tuwafuno uzibu. Nze Red Grace ya singo kumanyika nangi. Choge dulo kubanti. Bachi nangira Jean Peter. Red Grace haba singo bunji waliwa mainti nze nzalani. Red Grace. Nzala haba na vente. Red Grace yali edirachi nte. Ya. Haba singa hawe. Ya. Kakati Red Grace oyo mkutambula na ye. Nentambulanga na ye nga tuli mulari zezo. Ni mchala yanonya nga kalulu mubulambulu kufu. Elajibu nga tuline jereba ite Jeff Fontuzi. Necha mala ke mviri kumutwe. Mugenyini twabika ne tubika nti Red Grace afudde tetwafuna buyambi okubamba inalemba namwe ya ne bakitulangira nnyo mubadde muheraga mubadde mugamba ne nesinza nnyo kunenya bali waggulu ogezanga mama nabanja sinza kunenya kwalaga nti wa mugamba muntu wamwe yaberenga abawa amabati nga omanyi mukone eno mukone singa mu position. Kati wala omuntu wa NRM nga tafunye kuyambibwa nga abadde afunye obuzibu embeera eyo eba ekola ki ojjukira nti balina okukuba amajama ki amajama amavundu naye mu kutukuba amajama amavundu abantu bangi basuubiza nga mukuziika Lady Grace ojjukira bantu ki basuubiza biki abantu abamu ogezanga abauma Uganda Music Association. Batu gamba. Yani association, yeah. Batu gamba. Nti. Bagamba nze. Nima Grace nimba itanga unanga batu dengolu chikolu wa uma. Batu gamba bete ftefu. Era bali bakulemberu wa amu. Secretary General wabwe. Omuchala. Fina masanyalazi, yeah. Nibatu gamba. Bagenda kulondola music. Wa Grace. Waliyo sente zikolachi. Ezibeera zivaayo osanga zinatuyamba mu kubeera nga bamaliriza omulimu Grace gwe yali alese ku lwa maama we ne taata we. Omulimu kyogwo. Ogw'okuzimba ennyumba okugimaliriza nga ssente ezo zivudde era gundi Red Grace yali registered mu kitongole ekyo ekyawuma. Natwala obuvunaanyizibwa ng'omuntu alina okuba nti abeerawo ku lwa famire eno. Natwala ovunaanyizibwa ne ngamba munnange samutule mugawo manyi nti fena masanyalaze ngambe mukubireko mu mbeera y'okuba nti mugende munoonye munoonye essente za Red Grace n'okugyayo ennyimba ze ne bwe nabuuza gwe nali ngambye nti genda yo Mama Grace yasituka n'agenda bamugamba era ekyansobera bwe yatuuka eri bamugamba nti gwe oyita otya Red Grace. Ngani gwe babuuza? Babuuza Mama Red Grace. Maama we nnyini gwe babuuza? Maama we. Nga tiba mujukira mukuziika? Simanyi awo mukama wange.
Amugamba nze maama. Maama nga maama. Ne bamugamba nti alina okumala okukola ebbaluwa eyokwera nti balonda administrator. Eri Grace yalekayo ki? Teyalekayo administrator. Simanyiyo oba bank oba kitongole ki. Nanyinza okubeera awo. Nemba ne bwoba ogenze kugula akawunti mu bank bakubuuza ani signatorewo. Kati okutwaliza wamu abawuuma baneeno tebannabaako kuvaamu mwasi kintu kyonna emyezi omukaaga Grace yamaze mu bank. Batusuubiza okuyamba famire eno oba okutuyamba naye tewalina wadde n'ekintu n'ekimu. Ate n'akasente akaaliwo tewali yakatwala nti waba akatwala ne maama ate n'akeeyambisa mu transport ogende Kampala ng'agoba ku byawuuma kyava nti kyammalamu amaanyi. Kati mbadde nsaba tubajjukize. Si mu bubi, omukyala oyo yakola omulimu munene nnyo, fiina masannyalaze. Fiina masannyalaze. Omusiima kwolwo yakola omulimu gw'amaanyi. Yeah. Yasulawo mu lumbe, yakwasaganya banne. Fiina masannyalaze yaleeta essente emmiliyoni zaali bbiri. Ngalaba Embeera egotaanyi. Fiina masannyalaze n'aleeta abasino saavisi abaakola ku nsonga eyo. Omukyala oyo yonna gy'oli bw'obanga otulaba era ng'ondaba. Ekyamazima byamusobera nga ye byamusobako bitya. No byasoba kwe eno ebigambo byali bingi. Namugamba yabye ssente naye nga bambi ffe tusaba tukimenyawo. Tukimenyawo Fiina takwatangwadde ku 10 n'ekimu. Abantu ayogera ebigambo bingi bami nakubira essimu naga bannange nze siri mu bintu byammwe sibimanyize ndi okwagala kusitula famire eyo kulabika nga njirwanire efune byekola ki byandibadde okubatambuza okubatuusa mu mitendera emituufu omukyala oyo takwatanga ku 10 era ntwala omukisa okutegeeza buli muntu yenna eyawulira eyaleeta okwagala okwonona erinnya ly'omukyala oyo n'okwagala okubiya erinnya lya famire eno ya Grace ng'eyagala odibiya eyo mubayimbi mukyala takwatanga ku 10 sente ze yalina yazeeta mu bulambulukufu era n'akola omulimu gwe yateekera okukola okulabika nga Grace agenda obulungi. So mubeewaza abawuuma nga bakulembeddwamu sekuritale waabwe Fiina masannyalaze olw'ekyo. Kati mubajjukiza ki? Tubajjukiza nti tusaba batuyambe balondoole ku music wa Grace nga bali batugambye nti wali akasente akaliyo kajje kayambe maama. N'abaana ba Grace abo omu alina taata we era abeera wa taata we. Naye ate abaana bano ababiri ekyamazima beetaaga obuyambi. Beetaaga obuyambi. Taata bali separate banjawulo. Omu ali bulungi wa taata we n'abalala ababiri beetaaga ku support. Beetaaga obuyambi mu mbeera ey'okuba nti maama taata abaddewo. Yabadde taata Red Grace yabaddewo nga kati nga taata ate kati naye yafudde yabadde jjajja nga yamba tuli embeera gyalimu. So abaasuubiza kwaliko omwami so mwogeddeko wano omwami oyo Meya Salongo Meya Salongo Salongo Siraje tukusaba munnange ti ate kati obwetaavu bwo bweyongedde okuba obuki obungi. Tusaba obeere nga kyewasuubiza otuukiriza 5,000 ge yatugamba. Tusaba yabawaako mmeka ku 5 tewali yabadde tannabala akabadde yeerabira ne mukama ajja mmusaasira tumusaba amugabirire abeere nga Asalongo meya waffe watadde n'akayimba akapya twakalabye ka mulembe nnyo tukujjukiza nti abaana be wagamba okuyambako oba omwana omu kati jjajja abadde abayamba tenaye yafudde. So ayinza oba kuno bati yafunye mawulire gaafa kuba atera okubeera mu kuziika naye tukujjukiza bw'oba osobola at least ojja oyambeko Salongo Siraje. Ne tubeera n'omwami eyatambula bajja kwanzijjukira kwaliko omwami yagamba elagadi omwami yali munene omukaddekadde jjajja lagadi munene naye n'abeera ng'agambye nti banaabatuusizza kye batuusizza bo babeere nga bakola ki ne munnange oluusi kati b'olina okuyitiramu bw'aba takutte ennamba yo ya simu kutuusa mu bantu ng'abo oyinza okwekanga nga tokoze ki naye tweyanziza lwaki kino kye mukoze okujja okubaako kye mujjukiza eri buli muntu ssekinnoomu. Jjajjalagadi yagamba atya? Jjajjalagadi naye yali omu ku abo okuba nti mweteefuteefu okuba nti balondoola ssente ezo okuba nti zivaayo zisobole okuyamba ku famire eza music wa Grace.
Achi ekirala kye mwali agadde okugamba nti bannange olwokino ekikyaganye kuba kyo kituufu jjajja yafudde abadde ayamba ku baana maama sigadde yeka maama alabika takola kikyawali badde oyagala okubagamba nze mukyo maama nabanja Prime Minister wa Uganda omukyala omulungi oyo omukyala ayamba maama nabanja nze Susan Yerogalo nakyagaba nze vice w'abakyala ku kyalo ngandu maama Grace we yatandikira kukola ki okutuuka maama nabanja tusaba oyambe ennyumba eneserekebwe ate era nange kenyini yandigambye nti nyamba munnange naye yange yakoma mu kubo terina maki mabaati tusaba ennyumba zino zisobole okubeera nga ziggwa maama nabanja omulungi tukwegayiridde yamba balimu okubeera nga batuvumaganya siweewaawo Awewao. So baba na enare mwalabi kumama na banja. Ono mchali ya fale digresi ya liyomu tikubali baba yamba kuyobululu. Ne nyumba ya room ziringanga satu. Wani na mabati matono nyo tegaweza wade kota kwa gagabula. Oba agabibwa. So yali badda at least ya yambibu wako. Mwembele mwabinda doza maji mabati inga. Sima kumi inga satu wana. Gama loku serika wanene nyumba. Osanga na abauma na wewe banajina na bayi ongerezoko. At least ya digresi mabili anga pamulavida unayamba abana. Chia agalo tu gambaye chitale chisemba yu. Echandi sembye yu. Nakubira kone kumulanga. Irawa kumama fina. Nemusaba na yero kujoku banti atubere lao mfamile. Nechila labuli bambia ya subiza. Ate raba yimbi. Mbasaba. Balimenga kuma kumu yimbi munabu yekanga ya kozechi. Nga ya afude. Bafeyo nyo okulondola. Familyezo nga bwe ziba zikola ki oba taata bwe abafudde kwane obeera nga mukola mulina akabiina akamwe batutunuulira abantu basatu otunuulira maama otunuulira taata n'omwana gw'okola ki gw'ozaala ne babayimbi batunuulira ate muyimbi munnaabwe yekka era nkakasa nti tetwalabyeko ku bayimbi okuleka maama alina omuntu omu gwe yeerabidde nga teyabaddewo nnyo omwami bamuyita siimu Mwami simwogerere mukubi wa keyboard muyimbi abeera mukono ne tone mugaluwa mwogeddeko yayimba kiryoke oba yayimba butinindi ne musitu akimala naga yayimba kanecha kalire so abantu abo bakola omulimu bakoze omulimu munene nnyo mukufa kwa taata ne tusaba abayimbi bave bambi baveyo so sikubera wantu wali tubera ombera za byabufuzi ate n'abatulangira Bujja kucha kumachamu kama agenda kubeera nga jukira family yenu. Bambi tusaba balime kubeera nga balaga nti nno balangira nti batulangira kutulangira kyekinnuma. Kyekinnuma nti mufunyeemu ki n'amabaati oba ati gakoze ki galemye. Waliwo yangambye ekyankaabiza amaziga nti gali baagabbye naye ne gebawa Red Grace gakoze ki. Anti amayinza okuba ng'abalangira naye nga boogera kituufu ng'ekituufu tebavuddeeyo abakulu. Tusabanyi nzoko wakari nga wati wachimanyi, ne tusabu nabuli yali achitegedeko, kumfaya Red Grace, simu bubi, kusamu kama abakoze se, mama nabanja, kusamu kama abirenga akukoze sa, okusobola okubeera nga otudduukirira. Kale, embozi ya Red Grace tukyagitambuza, abo naba following obulungi, stories za fezino, tujja kuddamu tukyale ewantu eyaziikibwa. Tulabe ddala entaana eno. Bwe baba nga abantu bagamba bafa nnyo ku muyimbi munnabo gwe baliko muyimbi munnamu mwagenda yitamu enkuba oyaziikibwa amazzi gatandise muyitamu so tugenda kwongera okutuuka ke wali entaana mu buzi zaffe zinaabazidda kulaba entaana eno eri mu mbeera ki so omuntu anaabeera eyo nga ddala olina obulumi obwoyo omukyala at least entaana kale yeemalirizibwe ebirala bisooka ebiga n'entaana emalirizibwe kuba kati egenda kubanga eyitamu enkuba era etandise okubanga eyitamu enkuba amazzi gagenda yingira munda mu ntaana kesi gye mwagula amatiri bubona ate amazzi gajoonoone n'ekirala ke mbadde neerabidde baali batugambye okukola ekijjukizo okuteekawo ekivulu ekibeera nti wabeerawo ekijjukizo kya Red Grace nga bagaye nti sente ezinaaba zisobodde okuvaamu abayimbi abaaliwo besobola kumenya kuba waliwo abayimbi baki bangi nga be bagambye nti bwe banaabafunye akasente akavaamu kayambe ku nsonga ezo ezokumaliriza amalalo ezenyume naye twabulwa omuntu asobola kugamba nti akimiramu kuba yali atugamba nga atugamba tusoke tubeerewo kono obukadde nga kkumi olwaki olw'ebyuma n'ebisigadde naye bakibakubula ekibajjankondo oba bajja mulaawo
Kati mbuba chendia, ezimbe nyumba zika natengifuneyo ezinapangisa ebyuma. Nebi nakola kunsonge eyo. Nsaba busabi. Bwaba ngaliwo muntu emwetefutefu mu nsonge eyo naye ajje tubeerenga tutuula bumu era tubeerenga tukiteesaako. Kale atakumira mpeera abankumire.